Sharinga. Byakatuka sharinga mukwano gwanga aliko. Speed ya iri. Kawempe Noth on fire. Chachiwo. Murikiria. Chachiwo. Yeye sanyu eri mukawempe Noth. Abatamazo kuberanga basanyuka sharinga itamuno. Sharinga itamuno. Sharinga. Mbera chije muiro budde buno. Muri basanyufu. Yembera eriwo obudde buno nayenga esanyu lingi nyo sharinga mkwano gwanga ali ku the update online page sharinga itamuno mama mbera chicha uri obudde buno mbera chicha uri muri basanyufu yembera eriwo obudde buno Yeyembera eri mu Kawempe Noth abantu bonna basanyufu olw'okuba nti omusango gwa honorable Ssegirinya gugobeddwa olunaku olwaleero era nga ye mubaka ajjudde owa Kawempe Noth constituency ataliiko yadde akwakulizo konna konna so yeyembera eriwo obudde buno naye nga musharinge Yeyembera eriwo obudde buno ninga akobye Yeyembera eriwo sharinga itamuno soka okwatemu katono naye nga mbeera ki eriwo bannange mbeera ki eriwo muli basanyufu bwekityo bwekiri mukadde wange kyekiganenene bannakawempe Noth batusabye ngomusanga engeri gyekugobeddwa ate nga tubadde tetukumanyiiko so bawulidde essanyu lyamaanyi nnyo era ne bawa essuubi honorable Honorable Ssegirinya Abantu nti bwolemera ku mazima enkomerero ya byonna otuuka ku buwanguzi era ne bamugumya nogogo bamusibyeko gwebijambiya nga tesiwe Masaka agenda kugugunuka ebitundu 10 ku buli 10 kati obudde buno kituzaako bannakawempe Noth batusabye tuyiseemuko tubategeeze nti omusango gugobeddwa kati ekisigalidde ebibadde bisigalidde byonna byonna okuweereza abantu okusigala nga omubaka asakira abantu era keke yiyo mugiraba so embeera bwetyo bweri ekiri wano mu Kawempe Noth constituency embeera etabuse wano so embeera etabuse abantu baguze keke Abantu baguze cake wano mu Kawempe Noth constituency. Abantu babulijjo baguze cake. Cake egenda kuliibwa. Fire, yes. Kawempe Noth, tabuse. Edanga cake egenda kusalibwa. Tubategeze mu butongole. Tubategeze mu butongole bannakawempe Noth musango gubeddwa kakati ekiddako okulaba nga tukolera bannakawempe Noth okulaba nga tukyasuubiza bonna bonna tubatuukiriza mu butongole. Twagala okulaba nga enteekateeka zonna zonna ze twalina zitambula butambuzi. Ate n'ekirala guno omusango gubataddeko gw'ebijambiya tukimanyi bulungi nnyo tekuliiyo omusajja Naye, yes, sir. Oh, so why is this girl giving you money?
bamutaddeko omusango gw'ebijambiya lwa nsonga nti akola ebyalema gavumenti munaku zetwabasuubiza 15 mu palamenti nekatusobodde okubituukiriza mulayo mulungi nyeddwaliro twaliteerawo abantu bafe abanaku abanyigirizibwa tutaddewo sagibokisi okwongera okulaba nga banakawempe noth bakulaakulana tutaddewo projects endala nyingi nnyo okulaba nga tukulwa okulanya kawempe noth constituency nekiddako gye mbamusuubira banakawempe noth constituency kwe kulaba nga tutumbula ebyentambula mu constituency kubanga yo bus sawa yonnege enatera okutuuka kaakati bino ebizibu bya tubadde tufuna mumayumba mbai mukimanyi bulunnyo nti kawempe noth yamugotteko obuzibu bwa tubadde tulina mu mayumba omuli ogukwata fire brigade naye eri mu kkubo tugende tulaga bannakawempe noth